Progen Media ate mwatubo abantu b'omugeto beyongedde obusungu eri omukulu gravity omutuju okuvaayo n'alumba Bobi Wine. Kambi kulekere obyewulirireko. Tegera mwana. Ensonga lwaki tetukyategeera? Omwana n'avaayo n'ayogera ebigambo bwe bityo nga bwe yabyogedde nti tekyetaagisa kuzimba ddwaliro. Tekyetaagisa kiruddu mulala. Omwana oyo nga y'omwe yayogedde mukazi we bwe yali azaala omwana omuwala gw'olina gwe musiru gwe oyo omwana baamuzaalira ku ddwaliro lya kesesi kite wamutwala ku Kampala International Hospital kitegeeza tewalina ssente n'ogenda ku ddwaliro eryo lyogamba lye batalina kuzimba osobole okuwa abasawo emitwalo 15 bannayuganda temukyategeerera ddala ekituufu ne bino bye muwoza nti bavuma abantu balina okubavuma mutegeere kubanga ennamba ennene tekyategeera mwawunga ate mwe abagagga mulina endowooza mugamba abagagga abasinga mulina endowooza mulowooza nti bwe mwafuna ssente ebizibu bye mwayitamu teri mwavu asobola kugaggawala ku bagagga 10 kuliko abakkiriza nti omuntu asobola okugaggawala balinga 15 abagagga nnamba esinga mu abaavu bannange kambagambe bamanyi temutegeera era n'okugaggawala temusobola omwana ng'avaayo ayogera ebintu bwe bityo gwe tuwagidde wano ne mumuwa akasente abaana ba ghetto mukimanyi bulungi fe tukozesa malwaliro ga kasisi ne wadde teri ddagala ne bakusabayo 15 kyekyo kye tusobodde naye ne 15 nga giva mu bulumi obw'ekitalo mwe muleke kwesiriwaza manyoko tujja kunyiiga mmwe nammwe abagenda mbivulu by'omwana oyo mmwe ebyo ebintu bye bagenda boogera boogera ebyo nga babawadde ssente bo bagagga kati mmwe mubawagire mubeere bubi kale mumwongere omuntu ayogera bw'atyo tulabe eggwanga gye linayongera naye gwe kayaaye gwe gulavite gwe mmwe basajja mmwe manyoko.